Mukumenye kanisa St. Peter's Church isangwa mitundu byo mundeba. Bawanyondo ba koti, polisi kuna abamaje, bibamu kwabo, abalabidua kwa mishitundu chino. No mukade ya tuguza wano, endaga ano tujihina mubuwandi, keraga, eyongereze kwa kuchapa, jene bibera watenga bimukuma. Omwogezi w'ekibiina ekigatta bawanyondo ba koti wano mugwanga, isabirie, agambi enti, akade kano koti isinga zichari nzigale, abandi banga betabye mu kikolo kino. Tewamanyiko wadde, era nti singa wabira wakwe mulugunya kuna, bananyi ni kaniseno. Masanya kudugira mu koti. Elif akole omulimu ngaina court order. Era twade complaining at mu court vacation sawa zino. Teriyo belifa iza kuja angamenya ki kizimbe. Ekyakoleddwa tetukimanyiko, tukwakitegeddeko, era tukimanyi. Belifa akola ngwaliwo court order. Wabirawo obutageeza bulungi bakubiriza nga tumumatidde mugende mu koti. Mwe muruku nye. Omukulu n'agamba nti bo, ebintu byobakola ebiseera ebisinga bikolera mu mateeka. Era nti ekintu kyonna ekikolebwa ebweru w'amateeka. Tekibakwatako nga bawanyondo ba kkooti. Era nti ebimu bikolebwa abamu ku bantu bannakigwanyisi abanoonyeza ebyabwe. Tuli bantu bavunaanyizibwa. Era tukwera ku biragiro. Saga mufike ekifaananyi nti bawanyondo basajja bali ruthless nnyo. Tuli bantu bakitiibwa, tugobera mitendera era bitukwa tubisoma. Tutubigwa mbugwi. Wabula ono agamba nti wanyondo wa kkooti okwenyigira mulimu gonna ekiragiro kibeera kivudde butereevu mu kkooti era bwe batyo ne baleetewo okulogwa bwe. Y'okuvictinga abantu okujjamu abantu n'ebintu ebirimu. Ye yajjamu abantu n'ebintu ebirimu naddeyo mu kkooti n'agamba nti bano mbajjeemu era nkwasizza nannyini ekintu kye oba property eyo. Beefs waakoma. Era ekyo kye yakola. Kkooti kyeragira Belifu kyakola era kye yakola. Kyokka omukulu ono mu ngeri emu agamba nti nannyinifu abeera aweereddwa olukusa okuva mu kkooti wadde mba okukikozesa ekyo ne ky'aba ayagadde omulina okusengula abantu abeera bali ku kifo kino. Noli nannyini waddembe okukozesa ekintu kye nga wayagala. Waddembe okisigala nji, waddembe okimenya, as long as nga ayitidde mu mitendera emituufu oba mu mateeka matuufu. Ronnie Bulegeya, Kura, Dream TV.